Abasuubuzi abakolera mu katale k'ewa Kisekka abasoba mu 2000 abakiikiddwa abakulembeze baabwe bagenze ku ofiisi ya ssentebe wa NRM e Kyambogo, Hajat Hadijah Namyalo, nga baagala abatasi kwe bayise bannakigwanyizi bebalumiza okwagala okubatwalako ekifo kyabwe mu lukojjokojjo. Naadde abakabi babulidde Namyalo okusomozebwa kweyitamu oluvannyuma olw'okusinga ebintu byabwe okusobola okusonda ssente okwezimbira akatale nga buteerere. Kayumba kange kagenda lwa dduuka, newola ssente nsasule enfuna, nazijja kayumba bakatwala. Bwe mbuteeka mu pulojekiti ne bufiirayo emyaka 10 nga banka yakuwola, era erina kukola ki? Kutwala bibi. Naye obusente bwe najja eri mu basekadama nabuteekaawo, babuntwalako. Ekisinga okuba omutwe kwe kufuna muli ng'ettaka lyabwe bwe lyasaliddwa mu poloti 3 okusobola okulyegabanya nga ne bannannyiniryo tebannayirirwa nsimbi zaabwe. Batemye poloti ezi, bazimba kuteeka mu baasi, abalala kuzimbako bizimbe ku ttaka eryaffe eryatuguzibwa gavumenti ne tugisasula era ne twezimbira. Bwe tuba tulimba, bajje ku ground balabe banga bapulaningira abantu ba Kiseka lwaki ettaka balyawulayawulamu. Simon Lwama akisiza ng'ekifo kino bwe kiri ekyabwe, wabula gavumenti webeera eyagala okutwalawo erina okugoberera amateeka agalambikiddwa. Baleete ssente z'abantu ze baateekaawo. Tukolekitinze ssente ezisukka mu biliyoni 32. Roko yagenze ne miliyoni 8. Abagamba nti bo beetegefu okudda mu mirimu emirala singa gavumenti ebaddiza ssente zateekebwamu abasuubuzi. Waliyo obugundi oba tunaalima ku migga, tujja kusobola okubeera eyo. Ffe katugende tubeere mu kyalo, naye basasule abantu ssente zaabwe. Kisembo ssentebe waabwe alambuludde ku byafaayo by'ekifo kino okuviira ddala mu myaka egy'ekyenda, ng'agamba nti akatale kano kanjawulo ku bulala. Ategeeza nti obuwumbi obusoba mu 35 bwe bwateekebwa mu kifo kino, zagambye nti si baakuzireka kufa bwe zityo, n'alagira Pulezidenti Museveni okuyingira mu nsonga zaabwe. Tusaba gavumenti eveeyo obanga awo erinawo interest, etusasule ffe tugende tunoonye ewala we tuba tukola ki tulaga, oba si ekyo etuleke ffe tuzimbe akatale kaffe. Wetwogerera nga gifaayo n'okuteekebwa akatale kano wakubiddwa ebibaati nga ne weetiimu munda zirabiddwako nga zikola butaweera. Hajat Namyalo mu kwogerakira abasuubuzi avumidde ekikolwa kino kyagambye nti kyabwenkanya, nga alumiriza bannakigwanyizi abaagala okuyisa ebyabwe n'abasaba okweddako. It's too bad okubeera nti nno kubanga twayogedde ne bannamateeka ne bagamba abo baavaawo abatakimanyiiko nti akatale k'ewa Kisekka kaawukanako ku butale obulala. Gw'oyagala kubba naye tebagenda kuziika nabyo. Agumiza abasuubuzi bano ng'ensonga zaabwe bw'agenda okuzongera omukulembeze w'eggwanga bayambibwe. Katugizeeyo waggulu naffe tuddemu tumunoonyeko buto atunuuliremu ebyo balooya bannamateeka be be baazuula, atukolere decision. Bisani Mutyaba yakusakidde guli ku lwa Bukedde TV.